Ewa Susan makula maziga merere bibino kato lubwama. Ah, lero munanga ayogeddeko kemisera ajeya amazima g'omwana we ate ye Mary Butter alokose mukwano ate ye nina Rose mukwano abagambye temuddawo omusi bako bigambo byamwe eby'okunywa enjaga nkwaniriza kubinza nisha Sofia gye baliko mukwano mukulikeyo yonna gye mwagenze okuzinoonya mukulikeyo ba mukwano twerabira okusubscribinga n'okunyiga mu notification bero likinga ba mivideo esobola okuba nga yeyongerayo buyinza nisha Sofia ate we yasubscribing edda mukwano kola kyamaanyi video gimpereka like esobola okutambula botere butanise n'amawulire gafe agaleero tanise ne Mary Butter mukwano yalokose era nga wobira mu kavidiyo ako wabula kati kyefutamanyi nti agenda sigala ayimba nyimba ze z'abadde ayimba oba agenda kuyimbira ddala ennyimba zaaki ennyimba za Yesu ne mukwano bina bina abafunye kusaidia Mary Butter njja kuba mbikwekera wano kubinza nisha Sofia. Ate nga tuvideyo mwana muwala Mary Butter tuze ewa mwana muwala kemisera muna ekyaddaaki amazima agogedde jukira emabega kaawo Samathias walukaga yavayo n'agamba nti omwana wa kemisera gwayina oyo gwe bakolera birthday emyaka omusanvu nti mwana we nti era gwe sibaluna mbiru wagenda okulaba kemisera mukwano nga nze nakola ki nga nze namulaba dda era ayina n'omwana muna ye kemisera mukazi wattu nasoka nasika kugamba nga bikoze ki nga bimuwe nga bimumazeeko entottola naye mukwano kyaddaaki amazima n'agogera n'agamba munnayo omwana wange ow'emyaka omusanvu wani wa Mafias walukaga niyotuwerabire okusubscribinga likinga sharinga binza nisha Sofia ategwe yasubscribinga edda mukwano okola kyamaanyi. Ate nga tuzeeko ew'omulwadde kato lubwama mukwano akamwenyumwenyu abantu katandisa obayita ku ki ku matama anti munayere era ayogeddeko era kavidiyo kali abo maaso ogenda muwulira ng'akola ki ng'ayogera. Kyawo olutalo lutandika butandisi sipowa omuvira nemwe balinnya okumusabira mwenna ndala banjagala abeba wa parlamenti kyangugora chairman speaker deputy speaker rope ebugora byamaanyi bigaf enti bantu bange bonna abambika sijja kufa kati era abambika ebakwatakwata bugroupu nemunsondera bwana mmwe temunsondera bwana mmwe temunsondera please nze mikwano amaziga ewa Pastor Teddy oba mukyala Bujingo kino kidiide kkooti y'amaka ey'emakindi okumugamba addize Bujingo ebyapa bye eby'ettaka 7 ne kaadi ze ez'emmotoka mmeka 3 Bujingo alumiriza ono omukyala amugambe yabireka mu nnyumba yaabwe eyo ono omukyala saawa zino mwakola ki saawa zino mwali eyeewa kiso nti mwe yabireka era kkooti y'amaka n'emugamba abikwate byonna akole ki abikwate byonna abimuwe ebyapa 7 ne kaadi mmeka ne kaadi z'emmotoka 3 omukazi naye agambye takola ki teyeekakasa nti obamu ebiri kuba ye takola ki tabiraba ngako mubufunze ngalinga akola ki ngalinga abiyegaana era kkooti y'amaka n'emugamba nti singa kizuulibwa ono omukyala agenda kusasula Bujingo ssente ze z'ataddemu n'obudde bwe akoze ki n'obudde bwe bwamaze mu musango guno kyokka amujjukira omukyala ennaku zino muki mulwadde kati munnaye byebyo ebivudde mu kkooti y'amaka emakindi munnaye ye Pastor Teddy ewe maziga merere sisanyo bibye biriyo bikabya mukwano buchereva tenga tufundikira mawulire gaffe tusembezayo mwana muwala nina Rose abagambi ne bannaye abantu muhabaki mulekere okunsiba kwa muzogo okunywa enjaga nze sikyanywa njaga ndi mukyala mulokole nalokoka munaye bibadde bya nina Rose ninga bambi
Nina kusaba muziki kizemba sibulire wano biza nisha suvia timuhira video kushia linga subscribe wana ya amanyi ata kuya subscribe inge wakula cha amanyi nima mbikamba sibulire wano omuka mabankumire ala webe nabia msingu kwa gala hee mwe baluku njagala vami kwano.